President Yoweri Kaguta Tiwabula Museveni atongoza eddwaliro lya Karis Hospital eriri mu kuzimbibwa erisangibwa e Magere Kito ye Kasangati mu district y'e Wakiso. Eddwaliro lino lyazimbiddwa Musigansimbi abeegattira mu Karis Group nga President asinziddewo n'ategeeza nti ebyobulamu bikulu nnyo mu ggwanga era gavumenti ekola kyonna ekisoboka okulaba nga Musigansimbi abavuddeyo okugikwasizaako babawa obukuumi wamu n'okubanguyiza mu byetaago basobole okwongera ku bungi bw'amalwaliro agazimbibwa mu ggwanga. Because they reduce pressure in the government hospitals. Ewali mbeera mbi okuyamba amayogero ga bwannannyini kubanga gakendeeza ku mujjuzo kubeera mu malwaliro ga gavumenti. Akubiriza bannayuganda okwesa omukisa mu katale akawa mu Afrika okutunda bye balina kyokka n'akubiriza abantu okukumya okuwalagana mu mawanga ne mu ddiini wabula bakozesa ebitundu byabwe eby'enjawulo basobole okutunda ebintu byabwe. Wambula Museveni akubiriza bannakibiina ky'NRM okubunyisa manifesito yaabwe omuli okwongera ku bungi bw'emirimu okunyweza ebyokwerinda ebyenkulaakulana obutale n'ebirala nga kwagenda okusinga okussa amaanyi mu kisanja ekiddako nga NRM ewangudde akalulu. And that's why I say we say in the manifesto eddembe enkulaakulana n'okubunyisa obugagga. Manifesto yateekamu ebintu ebyo eddembe enkulaakulana n'obugagga and differentiate wealth. Download the app on App Store or Google Play Store now. Vision Digital Experience, the future of media.